tulwaniriza ku program Edagala lya Jjajja. Program ebawo buli wiki okusomesa ku ddagala ly'ekinnansi n'engeri gy'osobola okulikozesa okujjanjaba endwadde ng'ate bw'okuuma n'obutonde bw'ensi. Nze John Weeraga. Olwaleero tugenda kwogera ku nsonga lwaki abakyala tebakyayagala kufumbirwa n'abaami tebakyayagala kuwasa. Batya buvunaanyizibwa, ssente ze batalina oba waliwo ensonga endala gye tutamanyi. Era tukulage naye gy'osobola okukozesa eddagala lya Jjajja okugonjola ekizibu ekyo. Okutambuza omulamwa gw'olwaleero tulina Hajjati Swabural amaze ebbanga eddene ng'anoonyeza ku ddagala ly'ekinnansi era n'alikozesa okutereeza amaka. Hajjati, tukuwaniriza ku bukedde TV. Nange mbaaniriza nnyo naye kansooka obbalamusa n'ekiramusa ekisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaamu. Naye Hajjati, bulijjo tulaba babiri ba Hajjati Swabural ate ng'ogwo. Laba Hajjati Swabural tetulina babiri ffekka, tuli bangiko naye olwaleero olabye nze omu. Nze ndiwo bagenze mu kunoonya eddagala ng'era bw'omanyi nti wano mu kibuga si we tulijja. Hajjati, abaana ennaku zino tebakyayagala kufumbirwa, tebakyayagala kuwasa. Kiki ky'onoonyereza ky'ozuba? Abaana b'omulembe guno oba abasajja b'omulembe guno n'abakyala b'omulembe guno ekibagaana okuwasa, ensangi zino abantu balowooza nti bwavu, besibye ku bwavu nti obwavu butulemesezza okuwasa, bwe balaba nti ate tunayanjula tutya nga tuli bavu naye ng'ate si bwavu. Naye ng'ate si bwavu bwe buleeta ensonga eyo. Waliwo obulwadde, omuntu aba n'obulwadde ne yeetya mu butonde bwe. Kati mwami Weeraga, osobola okuba nga oliawo nga tolina maanyi ga kisajja, kikuwaliriza okutya okuleeta omwana w'abandi. Oga nti ngende nswale, gwe ng'ekyama ky'okimanyi wekka, ate bw'onooleeta omwana w'abandi kigenda kukola ki? Kutambula mu bantu bakumanye, ate oli musajja wa kitiibwa, oli musajja muyivu, kati ne kikulemesa okuwasa. Naye nze mbakubiriza abaami abalina ensonga ng'eyo, mujje ewaffe Hajjati Swabural tujja bawe eddagala. Mwami Weeraga, obutaba na maanyi tekiri nti paka lw'olifa bw'olina okuba, buba bulwadde. Kati ffe bw'ojja nga tukuwa eddagala, nga tukoze emisuwa munda muli, ng'emisuwa gyo giddamu nga gikola ki? Nga gikola ng'omusaayi gutambula bulungi. Nga tukyali ku maanyi g'ekisajja, ery'amaanyi g'ekisajja lyo liba lyakunywa. Ate waliwo n'obutonde, omuntu ayinza okuba ng'obutonde bwe mutono mu sayizi, ekyo nakyo ne kimutiisa okuwasa. Kakati kitiisa mwami Weeraga, oli agenda ne yeetunulako bw'ati ng'alaba sayizi ekola ki? Ntono nnyo. Ne yeetya n'agamba ndeete omwana w'abandi, eno sayizi gye ndiko, n'aba sireetedde mikwano gyange, akangira kambiveeko, kati ye n'abeera awo mu nnaku ey'ekitalo. Naye ate bw'ojja wa Hajjati Swabural oba mba Hajjati Swabural, tukuwa eddagala eryo ddyo ery'obutonde, tukuwa ery'okunywa n'ery'okusiiga. Lwaki tukuwa ery'okunywa? Kubanga ery'okunywa oyinza okuba nga mu ndeeri ebinywa byo byekutte. Kakati tukuwa ery'okunywa ebinywa ne bitagguluka, ne tukuwa n'ery'okusiimuula, n'osobola okuba nti owasa. Oziimuulira bbanga ki? Tekitwala bbanga ddene, kisinziira ne ku myaka gy'oyina. Ow'emyaka 6 kyasiimuulira, ow'emyaka 3 sikyasiimuulira. Kabanga kaba katono nnyo singa oba okozesezza eddagala lyaffe nga bwe tuba tugambye, n'olinywa mu budde n'osiimuulira mu budde, kaba akabanga katini. Hajjati Swabural, lwaki sigenda mu dduuka nineegulayo guno obuweeka abavubuka ennaku zino obwegunjudde, nzine n'enkamira n'ensaza kimu? Obuweeka obwo okuva edda n'edda banaye twakozesanga ddagala lyaffe Ganda ne bajjajjaffe. Oyinza n'okusanga kati omuntu muzeeyi wa myaka 6 ng'agamba simanyi mpiso, simanyi mpeke. Eddagala lyaffe lino lye lisinga amaanyi, ate n'abo abakola empeke bazijja muli n'eddagala lyaffe. Kakati obwo obuntu era obawulira bulijjo, agenda n'abumira okukakkana ng'atandise kufuuka nga nsolo, ekintu ekitali kirungi. Kati n'agenda okusisinkana munne, obawulira ne batuuka n'okumutwala mu ddwaliro ng'oli yafuuse ensolo. So ng'ate lino eddagala eryaffe Ganda, kati ng'eryaffe Hajjati Swabural, obeera mu mbeera zo ez'obuntu ng'omusajja bw'olina okukola ki? Okuba ne bw'onoobeera ne munno, tagenda kwekaanya nti ewa Weeraga siddayo, amaanyi gaamuyitirira, ate tobeera nti oli munafu, wabula obeera ng'omuntu mu butonde bwe bw'olina okukola ki? Ng'omusajja bw'olina okuba. Naye obuweko obwo bwo kiba kyalumu, n'ogenda n'abakazi ne bakutya.
yensonga lwaki mbagamba bajje tubaweri neddagala ki eryaffe. Era ensonga lwaki mbagamba tebatya kuwasa nti olw'okuba talina maanyi ga kisajja, olw'okuba sayizi y'entono tatya kuwasa. Ajje atunnyonnyole bulungi nti bannayinze mbadde ntidde n'okuwasa nga ndaba ndi bwe nti tujja mugamba kati gwe tandika okunoonya eddagala ogenda ddinywa era wiiki emu ng'otandise okubeera nti olaba otambula olugendo olukola ki oluwerako. Hajjati, watugambye nti nno eddagala ly'otuwa likuyambako omusaayi okutambula obulungi mulimu n'osobola okusaza ekimu. Kwegamba wenna n'oba nga otaggulukuse. Wati oli bw'akozesa exercise yokka oba oyitambulira wamu n'eddagala. Oyinza okukozesa exercise eyo naye ng'ate munda oyina ekirwadde ffe kiri kye twagala okutaggulula. Kakati exercise eno tejja kujjawo kirwadde kiri, ekirwadde kyetaaga ddagala. Omwami oyo yeegaya oba atalina maanyi ayinza otya kukozesa emmere eyaffe kubanga munnanga nti kimanyiddwa nti nina emmere eddagala erisookerwamu. Ayinza otya okugikozesa? Kati omwami oyo atalina yeegaya tuba tumuwa eddagala lino era tubawa ne counseling ne tumubuulira emmere gy'ayina okulya, ebibala by'ayina okulya, n'abeera nti singa aba asobodde obikozesa akomawo n'okutwebaza. Bakomawo bulijjo n'otwebaza ne batwebaza ne batuleetera ne babebi kati ffe tubayita abazzukulu. Abakugu batunnyonnyola nti emmere kikulu nnyo okuyamba omwami oyo eyeegaya oba atalina maanyi bulungi. Kifuule nti buli wiiki waakiri emirundi esatu salaasala katungulu kyumu, teekamu obutungulu, teekamu ennyaanya embisi, kakaamulali katono n'entangawuuzi obirye. Kijja kuyamba okuta emisuwa egyo oluusi egibeera gikutte. Hajjati Swabural, oyogedde ku muvubuka atannaba kuwasa naye era n'abaami abali mu bufumbo nabo ate ndaba tebalina mirembe, amaka tegaliimu ssanyu, gayuugayuuga, ate abo eddagala ly'ekinnansi olikozesa otya okumuyambako? Abaami abo abaawasa edda ekibaleetedde obuzibu wawasa munnoowo ng'okyali mutono, oli mu sayizi eyeeyagaza, kati olw'okuba nti mubadde n'emirembe ogejjulukuse, olubuto lukoma eri, tokyesobola. Buli lw'ogejja olubuto obaako paati ezikogga. Buli lw'ogejja ate wabaawo paati ezikola ki? Ezikogga obukozi. Kati bwe ngamba paati ezo awulira abazitegeera. Kati munno agwebwako appetite. Buli lw'ogenda omugamba nti munne yenna ndiridde ku mmere nga n'amaanyi agakujjulira takyakola ki? Takyagalina. Tokyesobola kuva mu ddiiro genda wali ku dining. Tokyesobola olubuto olukoma eyo. Mpozi nandigambye abaami abo nti mujje tuyina ka streaming shop. Kabeera ka sabbuuni. Tukuwa ka sabbuuni akate tuyinayo era n'akazigo. Kakati bwe tubikuwa ne tukulagirira bw'oyina obyesiiga. Ne tukuwa n'eddagala ery'okunywa abamugaba masavu. Tukuwa eddagala ery'okunywa ne tukendeeza ku masavu. Sisobola kuga nti ne tukumalamu amasavu kuba omuntu olina okuba naki. N'amasavu ag'obutonde. Kakati tukuwa eddagala n'onywa ne tukendeeza ku masavu munda ate nga n'olubuto bwe tukola ki? Olubuto lusobola okubaako nga si lunene nnyo ng'oli fiiti ng'era abantu balaba nti oyina ssente. Naye nga si lweruli kw'eggamba oluyise we lwandikoze eki, we lwandikomye. Ate abasajja abamu mutandika okulya kwegamba emmere n'oyita we waalikomye. Ate ng'emmere eyo gy'olya si gye wandibadde olya. Naye kati ffe bw'ojja tukunnyonnyola emmere ki gy'oyina okukola ki, gy'oyina okulya. Kati n'ekirala abaami abasinga era ekibaleetedde obuzibu agenda n'alowooza nnyo ssente n'ajja ku mukazi w'ebirowoozo. Kakati omukazi amaanyi naye ne gakola ki, ne gamuggwamu appetite n'emuggwako. Ssente nnungi nnyo naye atereka kubeera awo ojja kubwa ne pressure ate era ojja ewaffe mba Hajjati Swabural tukuwa erya pressure. Naye ng'ate pressure gw'ozikoze eki, gw'ozeereetedde. Pressure bw'ogifuna ekumalamu amaanyi g'ekisajja oba ekyo obadde okimanyi simanyi. Ojja kufuna sukaali. Sukaali bw'omufuna era naye akuleetera obulwadde obwo. Naye ng'ate ebiseera ebisinga gw'okoze eki, gw'obyereetedde. Ojja kufuna alusaazi. Ezo zonna endwadde zikola ensonga eri n'obeera nti tokyesobola. Kakati ffe bw'ojja bw'otunnyonnyola. Bw'oba oyina pressure tusooka ne tukujjanjaba pressure. Bw'oba oyina sukaali tusooka ne tukujjanjaba sukaali. Mulimu abantu abamu
n'agenda ng'agamba nti sikyayina maanyi ga butonde. Naye nga tamaanyi g'obutonde gamuviiridde ku sukaali amuluma. Kati ffe bojja waffe mba Hajjati Swabural tusooka ne tukujjanjaba sukaali oli gwe tukulabyemu. N'owo n'oluusi osobola okuwona ate nga tetukuwadde na ly'amaanyi. Naye abasinga ekibalemesa n'agamba nze nywedde eddagala siwona kubeera nti abeera ku nsonga eyemu ya butaba na maanyi ga kisajja oba amaanyi g'ag'obutonde. Kati biri ebirwadde ebimuluma n'aleko bitunuulira n'effe tusooka bojja waffe ne tutunuulira ebirwadde ebikuluma bye tusooka okujjanjaba kuba tuba tumaze okitegeera nti bye bireese ensonga eri. Ku mungaali akatogo naye Hajjati abasajja abaami baleeseeko nnyo olukungulu naye n'abawala nabo tebakyayagala kufumbibwa. Omugamba kino nti ayanze ngenda kwekolera. Abaana abawala ebibaganye okufumbirwa mwami weeraga bingi. Ate era nga ne ku saidi y'abaami gy'ebiri edda okuva ku bajjajjaffe nga omwana tanaaba mazzi meereere ng'anaaba amazzi agalimu ku kalagala ak'emikisa naye omulembe guno omwana oluba okugwa ku ttaka ne bamunaaza amajaani abamu kati mpulira mbu balina ne zitubu ze bagula omwana waaleme kufuna binoganoga. Naye nga tamusiiga tubu eyo yeerabidde nti akotogera emikisa gye naye kati ogenda okulaba nga abawala myaka 18 yeepangisiriza tayina mukisa omusajja amutuukako yaakola ki yagenda omuwala n'agamba nti nze mwami weeraga nze sifunanga na musajja ngamba kigambo nti njagala kuwasa okuleka nfuna abangambako nti nkwagala naye ngamba okumpasa sikola ki simufuna naye kati bojje waffe tukutunuulira ne tumukumanya kuba obusawo tubuluddemu ne tumanya nti kati ono mukisa gwe gukola ki gwe gumubulako ne tukuwa eddagala ly'omukisa ne tukuzza mu kyogo kubanga omuntu omukulu kiba kyogo tekiba kyogero kati ffe tukuzzaayo mu kyogo omwana omuto ayina ebyogero omwenda byayina okunaaba kati ffe obeera tewabinaaba ffe tukuzza mu byogo omwenda n'obinaaba amakulu ne tukutandikira awo kati bwe tumala okuwa ebyogo ebyo omwenda ne biggwaayo ate ne tukuwaako okwesiigako ak'omukisa kati ate ne kusaidi y'abaami nga tuzzeeyo katono nabo ensonga eyo ebalemesa okufuna omukisa oguwasa omwami n'agamba nti nze munne buli mukazi gwe nga njagala kuwasa ngenda okugira nti nga bamuwasizza abeera kwe gamba naye teyafuna byogere ebyo abeera teyafuna byogere ebyo kati abaami bagenda ne babasibaasiba mu makomera na kwe gamba ne kimumalamu n'amaanyi nga ye buli ssaawa abeera mu birowoozo nakyo kikuleetera okuggwaamu ki amaanyi g'obutonde babeera tebaafuna byogero biri omwana omulenzi mu byogero ebisooka aba alina okufuna ekyogero kye bayita empoza kwe gamba ye nga tewali busangosango bujja mujwetekebwako situga nti abajja kuzza emisango naye abatajja kujwetekebwangako naye waliwo okubaowa olutwe kakati ffe tukuwa tukulaba ne tukuwa ebyogo ebyo n'osobola okuba nti ofuna omukisa kuba mwami weeraga waliwo omwami ojjaga ntambulidde nnyo ku baami waliwo omwami ng'amaanyi ayina naye ng'omukisa ogw'okuba n'omukyala mu maka nga taguyina kati ffojja ne tukuwa ebyogo ebyo n'obeera nti ofuna omukisa bajjajjaabo gwe bataakuwa n'omwana omuwala bw'atyo kati abaana abawala ab'omulembe guno babadde nnyo nga bali bannabukalu kakati bambi kati bw'ayitako ewuwo gwa mwegombye nga wandyagadde omuwasa kakati ogenda okuyitayo okukomanyi musooka kuyitirako eyo bbali ng'olaba nabukalu ng'amaanyi agamuwasa gakola ki gakuggwamu eddagala eryo eddagala ki mwami weeraga eddagala lino tuliwa omukyala oba omwana omuwala alinywa bunywi eddagala ly'abantu bannabukalu siyinza kuga nti olyesiimuula bwesiimuuzi oba oyina kulinywa bunywi kakati eddagala lino tulikuwa mu nsaano oba tulikuwa nga tumaze oddifumba nga lyamazzi naye nga si kikolo kino kyokka kino nkikulaze kuba kyolaba essaawa eno ffe tuba tumaze oddigatta ne tulifumba ne tukuwa ne tugamba genda onywe oba ekipimo kyenkana bwekiti mu nnaku bweziti naawe ojja kuba olaba kikyoli ne tukuwa eri ensaano ne tugamba genda oteeke nga ku kyayi mu nnaku bweziti ojja kuba olaba ng'oli bw'oti kati bambi waliwo abaana abawala nga embeera yamuleetera obuzibu n'abeera nga kwegamba yatandika oba bino byakwetunda n'agaziwa kakati bw'agenda okubeera nti yandifunye omwami amugamba nti njagala kkuwasa n'alemesebwa olw'ekyo omwami agamba oyo siina gye nkola ki siina gye mmutwala kati abakyala abalina ekizibu ekyo mujje mu Hajjati Swabural tujja kubawa eddagala
ofunde obere ngobera mumbere nunje lyo dyo libe lyo kunywa neryo kutulamu nobera nti ofuna obufumbera namu abami mbagamba temugana kuwasa bana bafenti olwo kuba omusanze n'ekizibu ekyo nawo omwami osobola okusituka noje wafe mba Hajjati Swabura no tugamba nti nina omuntu wange njagala okuwasa naye nga ayitiridde tujja kugamba nti abo bolabanga goyagala okuwasa mutwalire eddagala lino ajja kubanga atereera.